baweereza mu kifo kino mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Nyongera okubaaniriza, njagala okutuusa okusaasira kwange eri bonna abaviiriddwako abaabwe n'eri abalumwa eddakiika eno. Mukama abayambe, abataase, abalwadde abasuuse n'abanyigirizibwa abasuuse era abavvuunuse embeera eyo mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Njagala okutuusa okusaasira kwange eri omukadde w'ekkanisa wamu ne muganda wange Pawulo Mwaka, kitalo nnyo ekyamuzeeyi, era tusaba nti Katonda abagumye mwenna n'ennyumba yammwe mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Akatugende butereevu mu kigambo kya Katonda, kubanga Katonda alina byakoze, so katugende butereevu mu kigambo kya Katonda. Nina omusajja gwe njagala okwogerako wano okusinziira ku byawandiikibwa, naye nga omutwe gwa leero ngutuumye ekkubo ery'okulokolebwa oba ekkubo ery'obuwanguzi, the way of salvation, gwe mutwe gwa leero mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Kansuubire simanyi oba leero omusomi waffe yeeteeseteese, waba teyeeteeseteese. Okay, waba teyeeteeseteese then waneeno awo mba nja kugattawo mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Haleluya. Genda wamu nange mu kitabo mu njiri ya Yokaana. Yokaana enjiri essula ey'okusatu, tugenda kutandikira kanyiriri akasooka. Mu ddakiika nga ntono nnyo tugenda kuba tuyiseemu nga tumaliriza era nga tuva waneeno oba nga tuva ku lutimbe lw'oliko mu nnyumba yo. Ngenda kusoma mu Luzungu, nsoma okuva mu nzivuunula ya Kabaka Yakobo, King James Version, era ennyiriri zaffe zoogera bwe ziti. Tugenda mpola lunyiriri ku lunyiriri, oluvannyuma tujja kuleeta obubaka eka era tunaayogera n'eri emitima gy'abasajja n'abakazi mu linnya lya Mukama waffe Yesu. There was a man, olunyiriri olusooka, the book of John chapter 1 verses 3 from verses 1. Yokaana essula ey'okusatu n'olunyiriri olusooka. Nsoma mu Luzungu nkiddamu. There was a man of the Pharisees named Nicodemus, a ruler of the Jews. Olwokubiri, the same came to Jesus by night and said unto him, Rabbi, we know that you are a teacher came from God, for no one can do these miracles except be the God with him. Mukama waffe yeebazibwe. Kansooke mala okunnyonnyola. Waliwo omusajja ng'ayitibwa Nikodemo. Nikodemo ono yali omu ku bakulembeze b'olukiiko olwa St. Adrian mu ggwanga lya Isirayiri. Oyo Nikodemo era yali mugezi nnyo, yali mukulembeze, yalimu olunaddiini lungi nnyo. Mukama yeebazibwe. Nikodemo ono yali omu ku bakulembeze abasatu ab'oku ntikko. Mukama yeebazibwe. Yali omu ku bakulembeze era abasatu abagagga mu kibuga ky'e Yerusaalemu. Mukama yeebazibwe. Oyo Nikodemo bw'atyo mu bufunze bw'afaanana. N'ebyawandiikibwa bitugambye nti yajja eri Yesu
that he came to Jesus by night, he said unto him, Rabbi, Rabbi kitegeeza omuyigiriza oba omusomesa. Mukama yasibwe. Oba omusomesa. N'amugamba nti tukimanyi wava eri Katonda. Kubanga teri muntu ayinza kukola bubonero buno okujjako nga Mukama Katonda ali wamu naye. Tudda ku mutwe gwaffe ogwogera nti ekkubo ery'okulokolebwa oba ekkubo ery'obuwanguzi. Mukama waffe yekusibwe. Mulira mu lwokusatu. Jesus answered and said unto him, Verily, verily, I say unto you, except a man be born again, he cannot see the kingdom of God. Mukama yebasibwe. Yesu n'ayogerera Nikodemo n'amugamba nti okujjako nkugambira ddala ddala amazima, okujjako ng'omuntu azaaliddwa omulundi ogwokubiri tasobola kulaba bwakabaka bwa Katonda. Mukama waffe yebasibwe. Njagala okwogera naawe ali eyampuliriza. Okujjako ng'ozaaliddwa omulundi ogwokubiri, okujjako ng'okkiriza Yesu, okujjako ng'okyuse mu mutima gwo, okujjako ng'okyusizza endowooza yo, tewaliwo ngeri yonna gy'oyinza kulaba Katonda. Mukama yebasibwe. Okujjako ng'okkiriza n'ozaalibwa omulundi ogwokubiri, okujjako ng'okkiriza Mukama waffe Yesu Kristo, okujjako ng'olese ebyo ebikyamu, okujjako ng'olese embeera ezitali za bwa Katonda, tewali ngeri ndala yonna gy'oyinza kulaba Mukama waffe Yesu Kristo. Mulira mu lwokuna. Nicodemus said unto him, How can a man be born when he is old? Abuuza ekibuuzo nti omuntu ayinza atya okuzaalibwa omulundi ogwokubiri ate nga mukadde era amaze okukula? Mukama yebazibwe. Can he enter the second time into his mother's womb and be born? Abuuza ekibuuzo, ayinza okuyingira nate munda ya nnyina n'addamu n'azaalibwa nate omulundi ogwokubiri? Mukama yebasibwe. Oyinza okuba olina ebibuuzo eyo gy'oli ng'ogamba buno bulokole. Sisobola kukkiriza Yesu, sisobola kukkiriza. Ng'olina ebibuuzo bingi, nga weebuuza balokoka batya, nga weebuuza nnyinza ntya okuzaalibwa omulundi ogwokubiri, nga weebuuza nnyinza ntya okuva mu mbeera eno neesibyeko, nga weebuuza nnyinza ntya okuleka ekiruyi, nga weebuuza nnyinza ntya okuleka obusungu. Nkiddamu, olina kukkiriza Yesu yekka yasobola okuyamba. Haleluya. Wulira Yesu amwanukula. Jesus answered, Verily I say unto you, except a man be born of water and of the Spirit, okujjako omuntu ng'azaaliddwa mu mazzi n'omwoyo. Mukama Yesu. Okuzaalibwa mu mazzi tukiyita water baptism. Kwe kubatizibwa, kwe kunnyikibwa mu mazzi amangi nga omaze okukkiriza Mukama waffe Yesu n'obatizibwa mu mazzi amangi ng'akabonero akalaga nti nzikiriza neewaddeyo yegwe nkukkiriza. Mukama waffe yeebazibwe nnyo. Engeri endala atugambye nti n'omwoyo omutukuvu, omwoyo omutukuvu aba alina okukkako oluvannyuma lw'okukkiriza Mukama waffe Yesu Kristo. Addamu atya? He cannot enter into the kingdom of God. Okujjako ng'ozaaliddwa mu mazzi n'omwoyo, kankireete bwe nti okujjako ng'obatiziddwa n'ojjuzibwa omwoyo mutukuvu, tewali ngeri ndala
gwa kubiri. Mukama yebazibwe. Abampuliriza eyo, abatali balokole, abatanakkiriza Yesu, abakkiriza naye ng'obuusabuusa. Ekiseera kye kino kikugwanidde okuleka ebikolwa byo byonna ebikyamu, kikugwanidde okuleka endowooza yo enkyamu, okkirize Yesu nga yasobola byonna. Mukama yebazibwe. Haleluya. Olw'omukaaga, that which is born of the flesh is flesh. Ekizaalibwa omubiri guba muki? Guba mubiri. Basebo ne banyabo, njagala okubategeeza nti ekizaalibwa omubiri guba muki? Guba mubiri. Kituufu maama wo ne taata wo bakuzaala era ne bakuteekawo mu nsi, naye waliwo gye wava, waliwo olwazi omwoyo gwo gwe gwatemebwa. Kyova olaba Bayibuli egambye okuzaalibwa mu mwoyo, in the spirit, spiritual birth. Oteekeddwa okuzaalibwa mu mwoyo. Hallelujah. And which is born of the spirit is a spirit. N'ekizaalibwa omwoyo guba mwoyo. Kyova olaba olwaleero tuyimiridde twogera ebigambo by'obwakabaka olw'okubanga twakkiriza Mukama waffe Yesu ne tuzaalibwa mu mwoyo. Haleluya. Ffe baatuzaala tuva mu bika eby'enjawulo, tuzaalibwa mu ngeri ez'enjawulo, tujja mu ngeri ez'enjawulo. Tetumanyi bazadde baffe be baakola nga batuzaala, tetumanyi biki ebyatubaako, naye omwoyo wa Katonda bwe yajja n'atunaaza, n'akkiriza, ne tukkiriza, ne tuzaalibwa, n'alyoka atuzaala omulundi ogwokubiri. Mukama waffe yeebazibwe. Omwoyo wa Mukama kasita amala n'ajja, wabaawo ly'atwala. Bayibuli egamba nti kasita omala okukkiriza Yesu Kristo oba ofuuse ekitonde kijja, ebyedda byonna nga bigenze. Mukama yeebazibwe nnyo. Olw'omusanvu tuli ku musajja ono Nikodemo nga tugezaako okutegeera ekkubo ery'obuwanguzi. Ngeri ki gye tuyinza okuwangula? Ngeri ki gye tuyinza okulokolebwa? Wulira, marvel not that I say unto you, you must be born again. Teweewuunya nnyo olw'okuba kugamba nti olina okulokoka oba okuzaalibwa omulundi ogwokubiri. Teyeewuunya Nikodemo. Wulira amunyumiza. The wind blows where it listens, and you hear the sound thereof, but you cannot tell from where it comes and whither it goes. So is the one who is born of the Spirit. Mukama yeebazibwe. Tosobola kunnyonnyola empewo evaawa oba eragawa, yo ekunda bukunsi. Bw'atyo nno neeyakkiriza Mukama waffe Yesu, bw'atyo nno neeyazaalibwa omulundi ogwokubiri. Tosobola kumutegeera. Mukama yeebazibwe. Tosobola kumutegeera. Abaweereza ba Mukama tebategeerekeka. Mukama yeebazibwe. Sigamba nti mu ngeri embi, oyinza omulimbira waneno nolowooza kino, ate Mukama n'amugamba kirala. Mukama yeebazibwe. Oyinza okubaza kino ate Mukama n'amugamba kino. Haleluya. Yensonga lwaki abazaalibwa omwoyo ng'empewo weekunta n'otamanya gyeraga n'otamanya gyegenda, bwe batyo n'abazaalibwa omwoyo wa Katonda bwe batyo bwe bafaanana, tebategeerekeka. Mukama yeebazibwe. Haleluya. Era kigigwanidde ekkanisa, kigigwanidde okulemera ku nsonga zaayo. Ekkanisa kigigwanidde okuyimirira. Haleluya. Kigugwanidde
kikwanidde okulemera ku mazima kubanga mu ky'amazima gakufuula ow'eddembe ate amazima galeeta obulamu. Abantu abakulembera omwoyo wa Katonda bwe bato bwe bafaanana. Haleluya. Tomanya mpewo gy'eva, tomanya gy'egenda. Haleluya. Ebiseera ebisinga oyinza gundi oyo ali complicated, gundi oyo tategeerekeka. Bw'abanga akulembera omwoyo wa Katonda muleke. Wulira olw'omwenda. Nicodemus answered and said unto him, how can you see? How can these things be? Mukama yebazibu. Abuuza, bino biyinza bitya okuba? Nyinza ntya okuzaalibwa omulundi ogwokubiri? Nyinza ntya okulokolebwa? Jesus answered and said unto him, are you a master of Israel, and knowest not these things? Oli mukulu mu Isirayiri, oli mukulembeze mu Isirayiri, niye bino ebintu kyanaku nnyo tobimanyi ddala? Yesu amubuuza, wulira mu 11, verily, verily, I say unto you, we speak what we do know, and testify that we have seen, and you receive not our witness. Yesu yamugamba nti, mazima ddala nkugamba nti sisobola kuwa bujulizi ku kye siraba, sisobola kuwa bujulizi ku kye siwulira. Kama yebasibu. Nzikirizanga namwe abandaba abampuliriza mukulemberwa omwoyo wa Katonda. Ekigambo kya Katonda bwe kyogerwa n'obaako ky'oyiseemu ky'owangudde, oba olina obujulizi n'ogamba nti mazima ddala kino bwe kiti bwe kyabaawo kino kyambaako, essaala eno we yasabwa kino kyambaako, n'oba n'obujulizi era oba mukakafu nti kino ky'oyogera kyekyo. Mukama yeebazibwe. Tetusobola kujulira kye tutaalaba, kye tutaawulira na kye tutaakwatako. Mukama yeebazibwe. Awo omwoyo wa Mukama we yeetaagisiza okuluŋŋamya n'okunoonyereza ekituufu. Haleluya. Tuli ku lwakumeka bendi nabo batuli ffenna. Tuli ku lwa 11. Mukama w'omukisa. 12. If I have told you earthly things, and you believe not, how shall you believe if I tell you the heavenly things? Yesu agezaako somo Nikodemo amugambye nkugambye ebyensi ng'omuntu bw'azaalibwa nga bw'olaba bw'azaalibwa, y'engeri era n'omwoyo wa Mukama gy'akuzaalamu, oba y'engeri Katonda gy'akuzaalamu omwoyo wa Katonda n'atula mu ggwe nga ye muntu oli omulala. Mukama yeebazibwe. Kati bwe nnakunnyonnyodde bw'etyo n'otakkiriza bya ku nsi, kati olwo bwe nnagamba eby'omuggulu by'onaabitegeera. Mukama yeebazibwe. Haleluya. Wulira 13. And no man has ascended up to heaven, but he who came down from heaven, even the Son of Man which is in heaven. Kama yebazibwe. 14. And Moses lifted up the serpent in the wilderness. Even so must the Son of Man be lifted up. Kati abaana ba Isirayiri w'otunula mu kitabo ky'Okuva, abaana ba Isirayiri we baafuna obuzibu olw'okuba Mukama waffe Yesu Kristo yali tannajja. Ekyali kibalokola gwali musota kuwanikibwa nga bamaze onnyiza Katonda
buli musota gwe gwabojjanga ng'amaaso ge agatunuuliza katono tandise osimba enjiri ng'agatunuuliza ku musota. Kati ekyawandiikibwa kitugambye ti bwe kityo n'omwana w'omuntu kimugwanidde okuwanikibwa. Haleluya. Kimugwanidde okuwanikibwa. Mukama yeebazibwe. Okutaano, ekyo ekyawandiikibwa nga mukyagala kiri mu kitabo ky'okubala essula eya 21 okutandikira ku nnyiriri olwokutaano. Tujja kisangawo ng'omusota guwanikiddwa. Mukama yeebazibwe. Whatsoever believes in him should not perish but have eternal life. Wulira, awanikibwa waggulu buli yenna amukkiriza. Jjukira basooka kuwanika, bawanika omusota. Buli yenna omusota gwe guluma n'atunuulira omusota guli Musa gwe yawanika waggulu olw'okukkiriza ng'akola ki? Ng'awona. Kati wulira, kigwanidde omwana w'omuntu okuwanikibwa mu 15 nti buli yenna amukkiriza abeere n'obulamu obutaggwaawo, eternal life. Mukama yeebazibwe. Now here it expresses the love of God. Kiraga okwagala kwa Katonda gye tuli. Mukama yeebazibwe. For God so loved the world that he gave his only begotten son. Mukama yeebazibwe. Okwagala kwa Katonda gye tuli olw'ensi okwonoona, olw'okwagala otulokola. Bayibuli egambye mu ssula 16 ti bw'atyo Katonda bwe yayagala ensi n'okuwaayo n'awaayo. Mukama yeebazibwe. Katonda teyalina ngeri yonna gy'ayinza kutaasaamu mwana wa muntu nkola ya buwangwa, gy'ayinza kutaasaamu mwana wa muntu nkola ya bika, eyo gye twava. Mukama yeebazibwe. Naye yalina okwerekereza. Haleluya. Yali alina okwerekereza n'agamba nti bwe kibanga bwe kityo bwe naawaayo omwana ensonga eno ejja kuggwa. Mukama waffe yeebazibwe. Abantu bagenda kubasamize n'agamba nina ensonga yange, njagala ondogere gundi, njagala onkolereko bwoti, naye ndowooza bwe naaleeta kino kijja kuggwa. Mukama waffe yeebazibwe. Njagala otegeeza abantu ba Katonda bonna, njagala otegeeza abaana ba Mukama ti ono Yesu Katonda gwe yawaayo bwe yava ku mulundi guli ebyo byonna byakoma. Bwe yava ku mulundi guli eddogo yalirinnyako, bwe yava ku mulundi guli abalyolyomi yabaswaza n'avayo nga mulamu. Mukama waffe yeebazibwe. Kikugwanidde okkiriza Yesu Kristo nga lyekkubo lyokka eritutwala mu ggulu, nga lyekkubo lyokka eritutwala eri kinaffe. Haleluya. Wuliriza Part B. That he gave his only begotten son, whosoever believed in him should not perish but have everlasting life. Oyo yenna akkiriza Mukama waffe Yesu tagenda kuzikirira. Bayibuli egambye nti abeere n'obulamu obutaggwaawo. Mukama yeebazibwe. Abeere n'obulamu. Nikodemo yajja kiro, yajja apalapalanya, naye ekibuuzo kye yali abuuza, kino ekibuuzo yali public issue, yali nsonga y'abantu bonna nga beebuuza ekibuuzo bwe kiti. Mukama yeebazibwe. Oluliro olw'ekumi. For God sent not his son into the world to condemn the world, but that the world through him, okuyita mu ye, might be saved. Ensi erokokere ku ye. Ekireeta Yesu basebo ne bannyabo, ekituwogganya waneeno ku lwa Yesu, lwansi erokoke. Eno
embeera zonna ziveewo okujjako ng'ensi etegedde Yesu bassebo ne banyawo okujjako nga twetereezezza tewaliwo ngeri ndala yonna okujjako ng'ekkanisa eyongedde buziba n'etegeera Yesu Kristo ne yafa ku musaalaba n'etegeera omubiri guno ogwakubwa n'etegeera kyeyina okukola y'engeri yokka gye tuyinza okulaba Katonda kitugwanidde okuddayo ku njiri ey'obwakabaka kitugwanidde okuddayo ku kigambo eky'amazima Mukama yeebazibwe kitugwanidde okwogera enjiri nga tetwogera ssente kitugwanidde okwogera enjiri nga tetwogera byaffe naye nga twogera ku Yesu ono gwe tulisobola okukkiriza ne tutabaako musango kubanga njagala okubategeeza omu ku omu ajja kulega ku kufa naye abo abakkiriza Yesu Kristo tebagenda kulega ku kufa kwakubiri. Mukama yeebazibwe. Ekikuleetera obutagabana na mulirwanawo ky'olina kiki? Naye ate ogamba wakkiriza Yesu. Ekikuwalanya mulirwanawo nakyo kiki? Naye ogamba wakkiriza Yesu. Mukama yeebazibwe. Buli w'oyita gwasala emisango ddala oba wakkiriza. Mukama yeebazibwe. Ono Yesu tulina okumwesibako. Ono Yesu Kristo kitugwanidde okukola by'ayagala. Mukama yeebazibwe. Ensi esobola okusala emisango. Ensi esala emisango. Ensi esobola okuwaayiriza. Naye waliwo Katonda ali waggulu. Waliwo Katonda ali waggulu. Wayinza okubaawo ampuliriza ng'olina omusango mu kooti bakuwaayiriza. Tozanga musango naye oli eyo mpuliriza. Kkiriza Yesu. Kkiriza Yesu. Yagenda okuyamba. Yagenda okuddiza emyaka. Ekikulowoozesa nti olekeddwawo kiki? Waliwo Yesu Kristo oyo atakuleka n'Omwoyo Omutukuvu. Mukama yeebazibwe. Owulira otabuddwa, owulira olekeddwawo. Njagala okutegeeza Yesu gwe wakkiriza mulamu. Tasobola kwabulira. Buli w'omuyita abeerawo. Tosirisa kamwako. Genda maaso ng'osaba. Genda maaso ng'oyogera ekigambo awo mu nnyumba yo. Genda maaso tosirika busirisi. Waliwo Katonda asobola okuyamba. Waliwo Katonda atalemwa. Waliwo Katonda atuwanguza. Waliwo Katonda afulula eddogo. Oba engoye zo baaziteekawa. Naye ono Yesu gwe wakkiriza Bayibuli egambye teyajja kusalira nsi musango. Ensi eyinza okuba yakusalira omusango yo neekola kyeraba nti kyekikugwanidde naye omusango gwakusalirwa tegugenda kukusinga. Mukama yeebazibwe. Njagala okubeeranga maliriza naye njagala okutegeeza awo wooli mu nnyumba yo ng'owulira eddoboozi lino toggwamu mama. Waggulu wa buli kintu, waggulu wa buli kumanya, waggulu wa buli mulogo, waggulu wa buli kubulwa mu mbeera ya lockdown, Katonda waffe tali mu lockdown. Waliyo Katonda ayamba. Ate kisinga okunyiiza ne radio station nazo, TV station, radio station nazo zitumalamu maanyi. Wabeeyo ayogera ekigambo nti Katonda waffe asobola. Mukama yeebazibwe. Tugoberere ebiragiro weewaawo naye n'ekigambo kya Katonda kyogerwe. Enjiri y'obwakabaka
abantu baweddemu essuubi abantu bonna beeraliikirivu abamu bafa ne stress nga tebanatuuka kufa abantu beeraliikirivu buli lwakuba omulango ne balaga balina ebifaananyi bye balaga ku TV nga bambala gundi trakashuti zino baziika Mukama yeebazibwe njagala okwogera naawe ali mu nnyumbayo bwe togenda kufa korona neesunga okulabako ng'omuyaga guno gumaze okuyita nga guno omuyaga gumaze okukya neesunga okulabako mu linnya lya Mukama waffe Yesu basebo ne banyabo katukomaawo olwaleero katusinza oluyimba olugamba nti kyamuwendo nnyo era kyakitiibwa nga bw'osinza mu dakiika 3-2 oluvannyuma ngenda kusaba naawe nga tetunasinza luyimba olwo kasooke kuwa ennamba eno ey'essimu ojja sindikako ekiweebwayo kyo nga Mukama wanaaba akugabiridde osindikako ekiweebwayo kyo oba nsigoyo oba kimu kyakumi okusinziira Mukama waakugabiridde oba tukkiriza Katonda agabirira noti 7-8 noti 5-3-8-5-5 0788-05-38-55 Mukama akuwe nnyo omukisa katusinze erinnya lya Mukama Kristo Yesu omwana wa Katonda. Kyawero nnyo era kyakitiibwa babalonderwa mu nsi embi ne tujja eri Yesu wali buyinza n'amaanyi okujja ku mukwano wali mukwano gwa Yesu nawayo okyamuwendo kyakitiibwa eba mu nsi embi ne tujja eri Yesu ne wali buyinza Kristo Yesu amina Mukama bawo omukisa sirikale w'ekijja